nga kiyama emazo kubanga esembera ala subnala wataala tulimugamba chi nga twakwata ko kuruhani mu maso g'abantu wakati uwo ne alawo nokkiriza nti nedda ku lw'obumanyirivu bwendiko n'agendanga n'amazima n'otuuka mu kaseera ako ne weeryamu olukwe humanity kale gundi yalina ssente kituufu zaamala ne zimuggwako ebibye baagala kubibba wabula okyalina ekifaananyi nti omukulu bw'ati yalinanga ssente ssente z'omusaba omusango gubeere in favor ye takyazirina naye ng'okimanye nti fakiti eriwo omusajja bamunyaga bamutwala n'osalawo ne weekubira ku ludda lw'abali kubanga gw'olina obuyinza mu kiseera ekyo humanity ekiseera bwe kirituuka gw'omukulembeze eyakwata Bible mu Parliamenti ya Uganda eyakwata Kuruhani mu Parliamenti ya Uganda ng'olayizibwa no government for God and my country nakuumanga constitution yenu najikuuma kubanga kya bugagga kya ggwanga ne bakutumayo mu Parliamenti n'ogenda otuula ku constitution gye walayirirako okukuuma n'otandika okusiita eno n'eri mugigetegete ogikyuse humanity abantu bano abakusindika unaabagamba ki abantu abakusuubiramu ebingi okubakiikirira okuwanika eddoboozi lyabo bagambe nti bannange nasindikibwa mu Parliament naye eddwaliro lyewaffe embeera yaffe eddagala temuli abasawo babba eddagala oba teriri kutuuka oba twetaagamuuko by'omu laboratory wabula n'otuuka mu Parliament ya Uganda n'otuula butuuzi ng'abantu bo bakusuubiramu kinene bakusindika humanity enkolagana yo n'omuntu wo eryeta ye bw'olimala okulya enkwe ezo zonna gwe muggwe ebbanja olirisasula otya evening drive program gy'owuliriza amannya gange bampita Rockie Manokie omukulu bo wakyemba siri naye naye kaneyongera okubanga mmusabira akadde konna ajja kubanga atutuukako.